Ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi gwa Novemba omwaka guno enjega yagwa mu ggombolola y'ebuluganye Bulambuli, ettaka bwe lyabumbulukuka ne libikka ebyalo ebiwera. Mu kiseera kino emirambo egiwera 36 gye gyakazuulwa wadde nga bagamba abatannazuulwa bakyali bangi. Ssaabaminisita Robinah Nabbanja yawubako olubu lw'ebigere mu kifo kino era ne yeeyama okukola obutaweera abantu abawangalira mu nsozi zino okubafunira ekifo ekirungi. Nabbanja atugambye nti ssente obuwumbi 50 bwe bwafulumiziddwa minisitule y'ebyensimbi okulaba nga abantu bano basengulwa. Kyokka Nabbanja agamba nti ku mulundi guno ensonga y'okusengula abantu tewali agenda kugizanyiramu kwe kusitukiramu. We should not really keep crying and lamenting. We need lives. Given 2 acres of land, live. You are paid money, you don't want to live, but live. Abamu ku babaka batugambye nti waliwo abantu abatali ba mu kitundu ekyebulugunya ababeera embiseemu nga baagala kufunira mu kavuyo. So when people go to wind of the Kamane and the land, people moved. Even I've seen cases from Kampala even who have moved to the camp. Ssaabaminisita atuseeko Bulambuli we bafunye ekifo abantu we bagenda okutwalibwa. It is my honor and privilege to officially launch the construction of roads and of course the demarcation of plots of land which we are going to distribute to our vulnerable beneficiary people who are going to be shifted to this place for God and my country.